tugamba bana Uganda musituke muogere ne dobozi limu na yenga tetuwa tetuba wadde mikutu ki mwe basobola kuyita kukola kino okusobola okwerwanaku n'okwogera n'eddoboozi limu nga tebeetadde mu bulabe bano abasajja batemu mujjukire nti abatukulembera si bannansi buli lw'ogendera mu kintu kyonna nga tekisoose kuteekebwateekebwa tosoose nakyetegereza na kukibuulira bantu nti kino kyo tukikola nga kiri mu mateeka era mu constitution kyawandiikibwa kiti mwene mubagamba bugambi mulumbe ebyo Bobi Wine bye yajja ku Kampala Road boom nti mujje kamba huliro n'omusajja asobola okutta abantu n'abamalawo ate ne wataba kimukulu wako bana abantu si bannansi si banna Uganda abo bonna be mulaba baba kubba emiggo tekuli mu na Uganda n'omu wadde ayogera olulimi lw'oyogera Oluganda oba olucyoli oba olusoga mulekeraawo okuyita abantu okugenda mu nguudo mazima muba mbatadde mu tageti y'omulabe nga temubateeseteese leero kambajja amaggwa singa tukola association zizino ne tuziwa legal legitimacy tusobola okuziyitamu okwogera n'eddoboozi limu kubanga tubeera twazizimba kuva ku bubondo abaaliwo mu programu eyaggwa oba gye nasembyayo nayogera ku bubondo buno obukulembeze gye butandikira era ne bagamba nti buli maka gaba galimu omukulembeze oba gaba ne representative kale kakati bw'oba wakotogera kotogera ba munju uyo tulabe yes kuba balabe wa neighbor nga yafunye omuchere kilo 5 ate mwe gwagufunye wano teyagufunye oba wagutaddewa yoba waguguzizani atafunye lwaki kino kisoboka okuba n'eddoboozi limu kubanga association zizino twagamba nti oba obukulembeze oba structure saagala kubasuniranga ngenda basumululira next week evira ddala mu maka mu bubondo okutuuka ku national level mu ngeri yemu tubadde basobya okulowooza nti bannayuganda bajja kuva mu bbanga bakole sit down strikes oba kye mwayita economic shutdown an economic shutdown tesoboka okujjako ng'abantu balina associations mwe beeyungira oba mwe beegattira lwaki omuntu talina mandate ng'omuntu egaana mulala kugula dduuka lye bine byalumbuye byempulira temuggulawo maduuka mugende mu kyalo ngaani obu bagamba ngaani teri muntu alina mandate ku muntu munne emugaana kukola kyabayagada tosobola kugaana muntu kugula dduuka lirye nga yali esasulira rent tolina buyinza bugaana mulala kugenda mu kibuga kukola era tolina buyinza busindika muntu mu kyalo kamba weekyo okulabirako ekya road operators muwulirize bulungi singa wabeerawo ekibiina kya road operators association for example kino ekibiina
tugezenga chirina oba chikole nga chirina classes nya tuchikole buli omwaka bao ka draft nga mulimu bicycle riders, boda boda riders, taxi and special drivers, bus drivers oba bus and coaster drivers. Na yenga tugeze mwacholi jechiri obanga bacholi na bobwe bakoze mu constituencies, areas, districts nga nayo erine bibina bwebityo ne Buganda nekola bwetyo ne Busoga nekola bwetyo ne Bunyoro ne Tooro ne Madi ne Karamoja na yate wansi wa district nga waliyera n'ebibiina ebyo ebiringa ekyo okutuuka ku zooni oba ku kabondo era nga birina obukulembeze bwabyo okuveeyo wansi nga bwe twalaba mu programu eyaggwa kyaki bwekola kati alina okukulira Road Operators Association yenu abeera n'akakiiko ke ku national level era nga kajjuvu naye ate eno oba ono si yabeera asalawo ku nsonga zaabwe abeegattira bonna mu lukiiko oluba mu associations ezo oba association yeeyo wabula olukiiko lwonna luba luvunaanyizibwa ate olukiiko ne bwe lusalawo associations zibeera za ddembe okuwakanya okusalawo okw'akakiiko singa embeera balaba ng'okuwakanya kwe kubataasa kino kyangu nnyo okugamba nti ab'ebidduka beediimye obutaddamu kutambuza bantu okutuusa ng'amafuta gasaliddwa ebbeeyi omanyi mwe mwerabira nnyo mumanyi lwaki Museveni ya dissolving you today tosobola controlling association zikankubuulire Museveni we bamutenda era gyokola nti NRM it's just a more fast thing tekirina ki bukulembeze naye singa yateekawo systems abantu bano abayutonda baali bagenda kujjako gavumenti eyo kubanga yeringa association yaliwo mu kiseera ekyo ey'amaanyi ate ng'ekwata buterevu ku buli musuwa gwa gavumenti kati wano being nti bano baba organized from grass root babeera basobola okwediima paka ng'ekyo kye baagala kikoleddwako oba nti abavuzi b'ebidduka beeyunze ku basawo n'abasomesa okwekalakaasa olw'enfuga embi simanyi owulira abasomesa baba na association abasawo baba mu association kati nabano ni beegatta kuba associations ziba zikolagana ziba zikwatagana mbalayirira when transport comes to a standstill for a week government yegwa tesobola kusigalako lwaki pressure okuva mu basubuzi ejja kweyongera ku government amafuta gajja kubeera tegatambula emmere nga tekyafunika